What? That's to the beat, to the floor. No other part, but now you're in. Body walk, I'm a part of the floor. What are you going to have? Let's see. Yes. Hey, what are you going to have? Let's see. Let's see. Let's see. Let's see. Let's see. Let's see. Kulo. Abayimbi baji sicho. Ngabiri mukaga tugenda bera mu kifo kyo kimu. Wixi tono nya tugenda kunda wana mumbera. DJ play that song. What? Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, kusinte ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwa bijukize birungi ate no mwana watukusinteze omuntu wa bulijjo.